Sekkaliri eitagwa ku mwoyo irwaddaaki neitunda ekiwanga basebo ne banyabo mukuwalo kyo kirimambule yajja eddondiro mu kyogero nzizeewo wano kubanga saagaana kwogera nnyo basebo ne banyabo saagala kwogera nnyo enensonga teriimu byakwebuzaabuza teriimu byakuyisa budde bino byetaaga owuliriza okuluŋŋame saagala obenge yalidde enkulungutanya ate okulungutana nenge omutabaazi eyanyaza amagi ku nsonga nga zino oba okulungutana ng'emmese eruma omutwalo wama n'okwekutera nga jje eng'ombe ku mabega bino kaliro sooka obiwulirize omuti guno gwe nkuleetedde olwaleero gwe guno omuti Ssekabaka Nakibinge omulwanya mmuli omulwanya mmuli gwe yawummulizaako ddala emmuli ze bwe yali agenda okugoberera Kibuuka Omumbaale okuva ewa kitaawe Wannema. Naye olwaleero Obwakabaka bwa Buganda n'okumanya ebyafaayo ebingi bwe biti omuti guno bye gulina bakama baffe tebafuddeeyo okulaba nti omuti guno baguteekako olubugirizo gubeerewo nga gwankomeredde nga Lubale wa Nnabuzaana gubeere ogw'omukomera gubeewo abayizi babasomesa ebyafaayo bingi ebya Napoleon Bonaparte basoma ku musajja Hitler basoma ebyafaayo ebya Shaka Zulu basoma ebyafaayo bingi nnyo ebya Koikoi ne Khoisan naye ebyafaayo ebibakwatako obutereevu abasomesa tebabibasomesa era abayizi bamanya nnyo ebintu by'ensi ezituliraanye naye guno omuti senga gwali gufuuliddwa ekyobulambuzi gavumenti yaffe eya Buganda eya Ssaabasajja minisita atwala ebyobuwangwa n'ennono guno omuti mwatwalako ko akadde ne mugunoonya kyeki kye nabagambye we nabadde ku kijja kya Katikkiro Kisombose yali Katikkiro wa Kabaka Muteesa asooka neŋŋamba nti we naawandiika ebbaluwa ngiweereze Katikkiro Charles Peter Mayiga oba ow'ebyobuwangwa tejja kumutuukako bajja kugiyuza bagiteeke mu kasero nali nkirabyeko waliwo olugero olugamba nti nali nkirabye eva ku mumwa gwa nsawo ate yali alumiddwa omusota bw'alengera omunya adduka abalowooza omusota kakati ekyo bwe kimala okutuukako n'okitegeera nekikutebenkerera ddala mu birowoozo manya nti omulwanirizi wa Buganda oli omu ggwe era wooli awo Buganda tekolebwa abantu bali Mmengo bokka ekyo nakyo kankisangule mu birowoozo byammwe abamu balina endowooza nti Buganda eri Mmengo kikyamu Buganda eri mu mutima gwo ggwe omwana wa Buganda era Bobi Wine bwe yayimba akayimba n'agamba kikakatako ggwe omwana wa Buganda ti buli wooli wonna okiikirira Buganda yaffe otegedde ensonga eyo n'olwekyo kakasa buli wookola kyokola kiyamba Buganda oba kigiza mabega kigikuumira ku ntikko oba kigijjayo ke kali ke nagambye nti musazeewo ekintu ky'okugamba nti nno tuzza Buganda ku ntikko okujjako nga mulina ekigendererwa ekyokusooka mugisuule ate mulwane mwefuula abagizaayo kikyamu guno omuti Buganda wange njagala ogusike bagulabe bulungi omuti guno gumazeewo emyaka 470 n'omusobyo emyaka 470 n'omusobyo Kabaka Nakibinge yaliwo mu 1824 okutuuka mu 1855 n'ekintu Kabaka Nakibinge yali agenda Essese yayitira wano ebusi wano waaliwo ekibira waliwo omusajja yali ayitibwa Nakiso Wanda wa Kasimba Nakiso Wanda yali kigambibwa yali ali mu kutema emiti egy'okubajja eryato lye eryali liyitibwa Nakawungu lyaliwo ng'alirina naye weewaawo lyali likaddiye ng'ayagala afune eryato eddala eppya lyanazzaawo era bw'atyo Kabaka Nakibinge bwe yatuuka ku kizinga kino busi n'awulira embazzi nga zikaabira mu kibira Kabaka Nakibinge kyeyava ajja n'emmulize Kabaka Nakibinge yali mutabaazi era yali mulwanyi mukyala we Nannono w'Ebbumbu ye yamusongoleranga emmuli ze yalwanyisanga Abaganda ne bamutuuma Nakibinge omulwanya mmuli olw'okulwana ng'alwanyisa emmuli ezo bwe yali alwana n'Abanyolo olutabaalo bwe lwatuuka ng'emmuli zimuwedde nga amafumu gamuweddeko mukyala we n'ayolesa obuzira Nannono w'Ebbumbu
namusongolerange muli n'alwana naye olutalo nga lukayira yatuuka ekiseera abantu ne bamuwa amagezi agende Ssese ku kizinga Ssese agoberere oba anone omusajja omuzira ennyo kyobe ky'omubazzi Ssekakozi mutabani wa Wannema. Naye Kabaka Nakibinge bwe yali atambula mu lugendo luno n'awulira omusajja atema ng'embazzi ekaabira mu kibira ne yeesolose ekibira n'asangayo omusajja ayitibwa Nakiso Wanda nga ali mu kubajja miti wano ekibira kyali wano kati muli aziteeka wano ayita owange oweeyo akowoola ko Nakiso Wanda nti nze wuuyo mukama wange mbadde ni mu kubajja lyato mbadde ntema miti gya kubajja eryato lyange likaddiye. Nakibinge n'amugamba ntwala ew'omusajja omuzira gw'empulira ali ewa Wannema mwagala bamundagiridde mugoberere munone mukimye. Bw'atyo Nakiso Wanda ow'Akasimba n'amuteeka mu lyato lye eriyitibwa Nakawungu n'amuwungula n'amutwala ezzinga era bwe yatuuka ezzinga mutabani we eyali ayitibwa Buyondo n'amuweerawo n'effumu era effumu eryo tujja kulyebaza mu Abakasimba tubeebaza nnyo buli yeddira Akasimba wano tukwebaza nnyo kubanga taba kuba jjajja mmwe ne mutabani wooli eyamuwa effumu lye lyayamba okuzuula enjole ya Nakibinge bwe yali agudde mu bunnya. Effumu eryo bali baliyita Kawawa era mulondo bwe yali Obwakabaka oluvannyuma n'atongoza Abakasimba nga abaweesa abakulu n'addira Buyondo eyali ayitibwa Buyondo n'amuwa ekyalo Kibuga mu Butambala n'amukyusa n'erinnya n'amugamba okuva n'olwaleero ojja kuyitibwa nga Walukagga. Amakulu ndi gojja okukagga kwe kuweesa gw'onookagganga ebiweese byange bye neetaaga. Erinnya Walukagga kwe kuyingira mu baaki mu Bakasimba teyali Walukagga yatandikira ku oyo Buyondo okusooka yali ayitibwa Buyondo. Naye omuti guno mukulu nnyo ddamu ogusike bagulabe guno gwe muti ogusangibwa ku kizinga Bussi Kabaka Nakibinge kwe yawumulize naye emyaka 247 n'omusobyo kati guguno laba weguli kugenda kuggwawo laba guguno tewaliwo kabonero konna kalaga nti wali wateekeddwawo oba olukomera olukuuma banange tukuuma bya buwangwa ki nga bino byo bigenda ebyafaayo ennyo. Abaana bali mu Kyaddondo abasoma history musomba ebyafaayo ogwo omuti wali oguwulidde guli wano Bussi mu ggombolola y'e Bussi mu muluka gw'e Bussi era kisigala kiri wano ku Bussi ku bizinga Bussi mu ssaza ly'e Bussiro. Tuwulire ennaku tuwulire ennyiike ng'abalwanyiriza era abataakiriza ebyobuwangwa naye kasita omuti ngubalaze guguno. Manyi bagamba nti omubisi si mussi ate akyogerako si yakiyita akyogerako si yakireeta omukazi omunafu tayita njala kugwa nze mbyogedde. Umanyi nze Munnabusiro bwe nfa nga banfunya omufuta luma mwera.